Kuna kubade kusaba kukanisa Katwe Martyrs enkyaleero nga kukulembeddwa mu Sekigudde Lulejje Muse. Kumabbali kw'emiryango awayingirwa mu kibuga. Lulejje Muse mu kusaba kuno akubiriza abakulisaayo okwezuula era bazuulyemu n'abo abeetoolodde basobole okubazuulamu ekituufu. Tulikukwezuula n'okuzuulira kumenaani. Abantu abamu tebatugezezaako okwezuula kisekali naye ng'abakumenaani tetukola ki? Tetubategeredde. Ategeezezza nti buli lw'oteezuula oba okuzuula embeera y'omuntu gw'oli naye kikuleetera okumulowoolereza oluusi ekitali kituufu. Eganda mu kimanyi kuva bbiri esatu watuuka kanziza empiira y'oliki tugambagana nabadde nabaminisi bambadde baleba professional ne olwakagambo kaki nafe omutumira bugayaafu mumamwaffe essaawa emiyinza okubuuza omuntu nti owaaye bulabi gurupu ye ki Asibye abakulisitaayo okuzuula ebitone byabwe era babikozese bulungi mu butuufu bwabyo. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo mu biti eby'enjawulo nga n'omwawule Fred Krubega akwetabyemu ayanjudde abakulisitaayo ezimu ku nteekateeka ez'ekkanisa eno. Ate nga mu maaso Katonda ajja kutuggulirawo ekkubo ate kubanga abannaffe bano ba development batetenkanya nnyo okulaba nga tuyitamu buli nsonga y'enjawulo. Twesanze ng'abantu bangi baagala kukolera ekkanisa yaabwe naye ng'ate tebamanyi biki bye balina kukola. Kino kitugenda okukola kitwateesa nti tujja kuteeka ku sikuriini wano ebimu ku bye tulaba nti ekkanisa ebyetaaga. Gw'oyinza okubeera ebyo ogamba nti ako nja kukawaawaanya. Omukubiriza w'ekkanisa eno Nalongo Sala Kalyango wamu n'owebyenkulaakulana Kanoni w'ekitiibwa Dr. Gaston Lentake nabo okusaba bakwetabyemu. Ekiba kisoboka tulete ekibbo abakulu abagole bennyini babaleeta wano ekibbo bakikwate wano bakiwayo oluyimba kyalina eddakiika zaffe entono. Tumala okuziika maama olumbe lwayabisibwa era twebaza nnyo mwaliwo. Olunaku olwadirira ng'eyali atudde mu ntebe ya bannange nga nze bakulembera twakebera ekiraamo ne tukisoma era mwanyuma mu paragulafu yali egamba nti ensimbi ezibeera nga mu drowa yange ne mu banka nziwadde ekkanisa. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.